Wakabaka bwa Buganda kwaniriza nnyo ssebo ne nnyabo agyekuumiddeko weebale nnyo weebalire ddala musajja wa Kabaka Birumye Matofu munnakalungo w'ensonga ntuuze nazo eza Bivo Organic and Natural Health Products mu program emmere ddagala ndine Dr. Richard Ssenjobe era yeeteeseteese okubaako kyatusomesa olunaku olwaleero ng'ate kipya n'olwekyo katugende butereevu eri Dr. Banaffe abatugoberera ku BBS Telefina eyaffe mwebale kutambula naffe mwebale kwagala programu eno emmere ddagala tugamba obadde otya omulamu ng'okozesa obutonde obukwetoolodde obwetugamba obutonde obukwetoolodde obutonde bugazi era naawe kennyini atulaba oli kitonde naye obadde otya omulamu ate ng'okozesa obutonde buno obukwetoolodde omuli emiddo ebibala n'emmere eyaffe ennansi abantu kisinza tulwaza tuvudde ku bintu ebyaffe ebyobutonde ne tutandika okudda ku synthetic foods emmere enkolerere oba artificial foods kati era ekyomukisa omulungi emikutu gye mugatta bantu gitandise okujjayo ebyama abamu abagenze bagobera emikutu egyo mugenze mulaba emmere mujje bimaddemu ettanira ensiike biki batandise ogikolamu obuvidiyo nga mulaba abantu ebintu byemulya abalagamba Dr. Ssenjobe ekituufu byotugamba bituufu omuntu alina okuba ng'alya emmere ey'obutonde okusobola okubeera omulamu kuba naawe oli kitonde buli lw'okozesa ebintu ebiri artificial ebintu ebiri synthetic omubiri gw'ogenda otandika ogusaanyaawo obutofaali bwaffe buno bwetaaga obulamu body cells zotalaba na maaso go zeetaaga okubeera ennamu ne buli lw'oteekamu obutwa obuyitiridde waliwo documentary gye nali ngoberera nga balaga waliyo ennyanja e Bangladesh naye nga yo tekyalimu kyennyanja kiramu olwa oxidative condition erimu tekkiriza kyennyanja kyonna kukuliramu kuba temukyasobola kubeeramu oxygen mazzi gali olw'obutwa obuyitiridde kati lwoli ebintu ebikolerera ebyo omubiri gwe gusutuka ekiseera nga tegukyayina busobozi bukola antibodies tebukyayina busobozi digestive enzyme kubeera nga ziri active nga nerves zo tezikyasobola kubeera stimulated obusimu bwo tebukyasobola kukola ojja tuuka kubanga nti ebinywa byo bitandika okuba nga biri stiff tebikyali flexible enough bikakanyala olw'okuba nti olya ebintu ebikolere ate n'otakoma okwo obulamu n'obubeeza ku painkiller olaba abantu obulamu bwe balivinga kati bw'ava ku painkiller omuntu n'atandika okulwala n'abeera ku multiple drugs n'abeera ku ddagala ery'ebika eby'enjawulo tugamba eryo eddagala lyonna ly'oliko tolyetaaga singa otegeera ky'olina okulya ky'olina okunywa n'okutegeera enkola y'omubiri gwo Bivo Organic kye tugamba walimu mukwano gwange omu seeka w'amaanyi mu ggwanga muno yajja ku Bivo Organic n'agamba mutabani nkugoberera nnyo naye nze ngeziseeko ebintu byo tulabe obulamu oba Katonda n'ayisizamu ggwe nsobole okudda engulu Mungu kyanaagera bwekityo bwe kinaaba era alina obuzibu bw'amagulu nga gamuluma okukamala n'agamba kaakati naawe olaba embeera gye ndimu ndi mukulembeze w'amaanyi mu ddiini naye olina okuba ekyokulabirako ku bikolwa ebimu eby'eddiini naye si kyabisobola okitegeera ne mugamba kati tulina okukyusa endya n'akyusa diet era yagamba bwe yakomawo muno ogubiri n'agamba dokita n'ensani ezimu bampita naye sikwatako batulina emikolo gyaffe gye batulina tamu naye ne mbategeeza nti ndi ku bujjanjabi bwa musawo wagenda okuyita emyezi 2 n'agamba kituufu ffe twetta lwa butamanya abantu ffe twetta lwa butamanya ne wetta ng'olaba ku kyolunga mu kikopo kyoteeka ku sowaani gwe n'otandika okugenda nga weewa obutwa mpolampola ogenda okuvaawo oba waliwo eyampa obutwa n'otamanya nti gwe wabwewa oba waliwo ankola obubi ate bagenda ne bayiga okuwaayiriza abalogo ate n'abalogo ne bafuna amaanyi balowooza bibakola byebiri olw'okuba abantu batandika okulaba nga bafuna ebizibu ebyenjawulo mu mubiri oli atandika okulaba nga ebinywa bitandika omutambula bikankana muscles tezikyastimulatinga bulungi nti awo waliwo ekintambula mu mubiri omugongo bwe gugaana okukyuka waliwo kye bansimbye mu kugulu bw'atandika okwerabira nti n'obwongo babwonoonye
naye nga bulwadde bwa mubiri. Era omuntu bw'agenda okulaba nga agenda atereera nga omubuulidde ekyokukola agenda okutegeera n'agamba banawe kimanyi nti abantu ne poor mentality naye bulwadde. Kakati ekyo ku Biva Organic byonna tubikusomesa era omuntu ajja ku Biva Organic bingi byofuna. Omuntu ayekwata programu za Biva Organic nga zino bingi byofunamu kuba tosigala nga bw'oli. Ate ffe tuba kitundu naawe kadde konna wootwetaagira Biva Organic tubaawo. Tuli wano mu Kampala Emmengo opposite Masengere ku Biva Organic House. Bw'ova ku lawundi ya Kabaka awali engalabi yambuka on your left side ojja kuweta nga webatundira omwenge omuganda. Kola soyo oluguudo lwe bayita Ham Mukasa. Lukwate meters nga 4 ojja kuba otuuse ku Biva Organic and Natural Health Products. Tubeerawo Monday paka Sunday. Banaffe ab'e Masaka tuli Masaka ku City View Complex e Masaka. Ate lunaku lwa Monday branch yaffe e Masaka tubeerawo n'omusomo wamu n'obujjanjabi obw'enjawulo. Bannaluweero oli Bulemeezi abali mu bitundu by'Eruweero yonna, abali mu bitundu by'e Nakasongola, abali Engoma, Wakyato, Nakaseke tuli Kasana okuliraana Airtel. Bw'otuuka awo ojja kuba otuuse ku Biva Organic wabeera waggule buli lunaku. Ate olunaku olwa Tuesday buli Lwakubiri twateekateekawo omusomo n'obujjanjabi obw'enjawulo. Bannamukono Lugazi Buyikwe tuli Lugazi wakati wa Shero ne Toto ku kizimbe ekiriko Abusa Banka. Banaffe ab'Emityana tuli Mityana ku Banda Stage ekizimbe ekiyitibwa Pennsylvania House kwe kulina office za CBS. Mityana ekizimbe ekyo ekiyitibwa Pennsylvania House ku Banda Stage. Ate olunaku lwa Friday twateekateekawo omusomo n'obujjanjabi buli Lwakutaano. Amatebe mala tujja gabategeeza mpozi abe Hoima abali mu Bunyoro region tuli Hoima opposite Equity Bank ku Ebenezer House. Banaffe abe Hoima tuli opposite Equity Bank ku Ebenezer House. Era nawo wabeera waggule buli lunaku osobola okujja n'ofuna service zaffe nga bwe zitambula ku matabi gaffe ag'enjawulo. Wano ku kitebe ekikulu e Kampala mbeerawo ennaku zonna. Ekibala kye mbaleetedde buli omu akiwa linnya lirye. Gano gayitibwa mabuyu. Mabuyu. It's a Swahili name. Linnya lya Kiswahili. Waswahili wana uita mabuyu. Muti wa mabuyu. Haya ni matunda ya mabuyu. Bino bibala bya mabuyu. Amabuyu gano mu botany tuguyita Addersonia digitata. Abasoma science n'abanoonyeza ku mu butonde guyitibwa Addersonia digitata. Omuti guno gw'amabuyu gye gimu ku miti egisinga okuba egy'ebyewuunyo. Guyitibwa upside down tree. Bw'otunuulira omuti ogwo nga bw'olaba ku kifaananyi awo ku TV yo oyinza okulowooza emirandira gye giri tunudde waggulu ate amakola ge gatunudde wansi. Gwakula nga guyina enduli eyeewuunyisa era muti munene nnyo guyina circumference engazi ddala. Enduli eyo bw'obanga temwekutte basajja 10 oli n'akwata omukono oli n'akwata omukono ng'omuti gwakuze bulungi temuguwambaatira gumalayo. Kati gwe bayita omuti gw'amabuyu. Omuti guno wano e Uganda tojja kugusangawo. Naye ffe nga bwe tuli tunoonyereza mu butonde Biva Organic and Natural Products tujjanjaba nga tukozesa ddagala lya butonde. Ate tulina n'amatabi mangi okwetooloola eggwanga ne mawanga ag'enjawulo. Twalaba nga omuti guno gwa mugaso nnyo okusobola okuba nti tugutegeeza bannayuganda ne Buganda okutwaliza awamu olwa medicinal properties ze guyina ne nutritional values ze guyina ne healing benefits ze guyina, emigaso gy'obujjanjabi egifumbekedde muti guno gw'amabuyu. Era omuti guno guyitibwa the tree of life. The tree of life, omuti ogw'obulamu. Ekisookera ddala omuti guno guwangaalira ddala paka ku myaka 10,000. Bwe tuwegera ebigambo bino abantu abasinga bayinza okulowooza bigambo bya kunyumyamu mboozi. Emiti gino abaaliwo okuva edda n'edda ne jjajjaawo bw'asanga wali omuti gw'amabuyu. Amanyi abantu bedda balina nga laama ze bateeka ku muti ne bawandiikako ne gugenda nga gukula oba ne basongako oba ne bakolaki oba byonna bagenda babisangako. Ne omuti guno ekirala ekikwewuunyisa ku gwo
bwe gujaminatinga oba bwe gumera kigutwalira emyaka 20 okutandika okuleeta ebibala. Ogutegedde? Era gusangibwa nnyo mu bitundu by'e Tanzania, Morogoro, abati ogendako e Morogoro, mu bitundu by'e Zambia, Zimbabwe, mu semi-arid areas, mu bifo ebikalukalu. Era emiti gino giba gyetadde bulungi nnyo. Givaamu n'embaawo. Emiti gino tebatera nnyo gisalamu mbaawo, obugumu bwagyo tebukola mbaawo, gubeeramu bwe bagusala gubaamu n'ebituli munda omwo, emiwaatwa nga tegusobola kuvaamu lubaawo lulungi. Naye omuti guno ekikwewuunyisa gubala ebibala nga ddagala n'amakoola nga ddagala. Kivula guyitibwa the tree of life. Weebale nnyo, weebale ddala. Nkakasa nti ogoberera anti ye dokita agamba nti okuwonya kusinga okuziyiza kusinga okuwonya. Y'ensonga lwaki ajjanjabisa butonde. Weebale nnyo. Katugende maaso. Dokita n'enteekateeka. Tukyali ku kirime kino ekiyitibwa mabuyu. Baobab fruit. Dokita, yeah. Mulimi lw'ebimera omuti guno ogw'amabuyu era abatera okugendako e Dar es Salaam mutera osanga ebibala bino nga babi mu butale obwa bulijjo nga bw'onaalaba owino wa wano nga bitundibwa, abamu babiteekamu ne kkalo, so bisanga bya pinki, ebirala bya green, babinyika mu langi bo ne batandika obbiryanga bw'onaalaba snacks. Naye ate bwe kye bakola balya ekintu ekiri nakyo, ekintu ekiri organic, ekirina emigaso emiyitirivu. Era amabuyu gano gayina ze tuyita protective natural antioxidant. Omuti gwonna oguyina protective natural antioxidant guba gw'amaanyi nnyo kuba gulina obusobozi obuyamba omubiri gwaffe okugugyamu ze tuyita free radicals. Free radicals buba butwa obuyingizibwamu ebintu bye tulya, gw'osobola okulya emmere yo gy'olaba nti nnungi naye ng'erina heavy metals. Osobola okulya emmere yo gy'olaba nga nnungi naye nga yafunye obutwa okuva mu bintu eby'enjawulo, oluusi yagaze n'ekola obutwa n'embeera ez'enjawulo, oluusi ebadde expired n'ekola obutwa n'eddagala lyetumira. Kakati ekintu kisobola okuyamba okwozaamu obutwa obwo ge mabuyu. Era enkola yaago nnyangu, ffe twagakolamu n'ensaano. Bino ebibala tubikolamu ensaano. Era ensaano eyo so ogiteeka mu juice nomala okamula akatunda ko n'oteekamu ejjiiko emu ya pawuda w'amabuyu n'otabula n'onywa, oba mu supu envaazo z'ogenda okulya kuba gayina testi nnungi. Gayina gye twayise tangerine testi, laza ya ugwadu, abaswahili bagiyita laza ya ugwadu, oba akatung'ununa nga bw'onaalaba amatugunda oba nga bw'onaalaba enkooge, ye testi y'amabuyu gano. Gayamba nnyo okwozaamu obutwa. Abantu abasinga ekisinga okutuleetera obuzibu emibiri gyaffe okutandika okufuna endwadde ez'enjawulo n'okutandika okunafuwa bwe butwa bwe tufuna nga tugenda tubujja mu bye tulya, mu bye tunywa, n'okulwayo emibiri gyaffe nga tetugicleansinga. Bw'oba oyagala okucleansinga omubiri naturally, ocleansinga liver, blood streams, kidneys, tandika okukozesa amabuyu gano okuganywa, ojja kulaba nga obulamu buddawo. Era gwinamu ekirungo kye tuyita polyphenol, n'ekirungo kya nakyo calcium ne zinc ne iron. Abantu abalumizibwa amagumba, omuti guno ndoza kye baguyita the tree of life. Abantu abasinga ekisinga okuba kaddiyo kimanyi magumba. Oli takyasobola kutambula, takyasobola kufukamira, takyasobola kusaala, takyasobola kudduka, takyasobola kugenda lugendo luwanvu, amagumba gamuluma, ayina arthritis, amakajja, ayina gouts. Bw'oba oyagala okujjanjaba gouts n'okuziprevent nga tandika okwekwata amabuyu. Bwe nali mbasomesa ku fenugreek oba meti, nabagamba ayamba nnyo ku arthritis. Kati kyosobola okugattako ge mabuyu ne black strap molars, abantu abalumizibwa ennyingo, abantu abasanyalala, abantu abalina lack of calcium, abantu abalina brittle bones. Bw'okozesa amabuyu gano gajja kukuyamba. Kyova olaba bannabyamizannyo bagakozesa nnyo ganywa nga energy drink.
mwe munywera bino ebirala ebirina caffeine ebijjo baleetera emisuwa okuleeguuka n'okukosa omutima okubanga tegukyakola bulungi bw'oba oyagala kufuna nakyo energy drink tandika okunywa akajuisi k'amabuyu era ne bw'oba obadde ogenda kukola mirimu gyo gya bulijjo ogenda kulima ogenda kukanika oli makanika ogenda mu ofiisi ogenda kwogera nnyo nywayo kacyayi k'otabuddemu ensaano y'amabuyu omubiri gwo gujja kubeera energetic and rejuvenated kati gwe munaffe abadde alina ekizibu ekyo ekyokkoowakoowa obutaba n'amaanyi ofuna nakyo oba ofuna gye tuyita general body fatigue omubiri gwo ne guba nga gukubwa nakanyama olina numbness ne muscle ache ennyingo ziba zikulumaaluma bw'okozesa amabuyu gano gajja kuyamba kuba gayamba oku energizinga oba okwongeramu omubiri amaanyi gayamba okusimula obusimu gayamba okuboostinga nerves ate era nga gayamba n'oku speeding up body metabolism omubiri gw'engeri gye gusaamu emmere body metabolism bw'okozesa amabuyu gano tojja kufuna constipation olubuto okwesiba waba abagamba ate nze waliwo eddagala bagamba bw'olinywa nga ate lijja kutwala nnyo emanju bw'oba tayagala kugenda nnyo manju ng'oyagala ofune kye tuyita normal bowel movement ofulume naturally tolumiddwa lubuto terukunyodde amabuyu gajja kukuyamba kuba galina ze tuyita soluble fibers ekintu kyonna ekikuyambako okufuluma kirina okuba nga kirinamu fiber content ebiguwaguwa kati ate ebiri mu mabuyu biri soluble si bigumu okozeseza ekigambo ekituufu si bigumu nti bijja kukwatira mu kyenda bijja kuleetera irritation bw'okozesa amabuyu gajja kukuyambako ate tegakoma okwo gayamba n'okugyawo kye tuyita digestive upset mulimu abantu bambuto ze beekyangako nola musajja atudde yali mu ofiisi nga wano naye olubuto ne gulumba awo nawe wali awo n'ogamba bannange kiki ekikabi kyempulidde olwo nekuba nakabanda n'ogamba katonda wali naye kenyini neyekanga bw'ati omanyi olubuto lusobola okwekyanga omuntu neyekanga bw'ati naye nesimuka kakati bw'oba oyagala okugyawo ekizibu ekyo oba olina kye tuyita gastritis okugyawo gastritis eyo kozesa amabuyu gajja kukuyamba okulerizinga gas mu lubuto lwo era luyamba n'okuleeta kye tuyita normal absorption omubiri gwo ne guba nga gujja ebiriisa mu mmere gy'olya kitegeeza abantu abalina complication za digestion abantu abalina obuzibu bw'olubuto amabuyu mugeetaaga era kitegeeza buli muntu yeetaaga amabuyu kubanga olubuto yeyingini y'omubiri olubuto bwe lukyankala buli kimu kiba kikoze eki buli kimu kiba kikyankalanye ensigo zaago mu kibala kino munda mulimu ensigo bw'okimerengula mulimu ensigo ensigo eba ya black kati ensigo eyo basobola ogibalengezaako ku kamera ensigo eyo tugikamulamu oyiro amafuta agayamba okuzza obujja olususu n'olukuumira awamu oba okulufaaminga kakati mwe abalina ekizibu kya stretch marks bannyinaffe mugaba abalina ze tuyita spider veins olusuwa olwetimba ku magulu okwo abalina varicose veins emisuwa egizimba eminene ku magulu bw'okozesa oyiro w'amabuyu nga bw'onywa n'amabuyu ebyo oba obigobye osobola okagatta mu kizigo kyo kye weesiiga ate era amabuyu gano galina nakyo anti-aging benefits era ffe abantu abamu batera okujja ku bivuganya era agamba dokita njagala kutwala gift organic cream tulina ekizigo kino kikazigula lususu bw'oba oyagala okusigala nakyo oyagala olabike bulungi osigaddemu nakyo kkalayo olususu terwononese abaakozesaako ebizigo ne bibookya okozesa gift organic cream kati osobola okugatamu ne ka oyiro kano akaki aka baobab mulimi olungereza ayitibwa baobab ate mu luswayiri mabuyu ate mu botane adasonia digitata awo tuba tuli butoola amabuyu gano gayamba nnyo n'okubalansinga kye tuyita body ph omanyi body ph bwegenda neyonooneka agayamba nnyo okugatta enkola y'omubiri ebeere ng'ebalansinga omubiri gulina okuba nga gulina acidi amala ne alkaline amala naye ogenda n'osanga abantu omubiri gwabwe nga gufuuse acidic nnyo omubiri bwe gufuuka acidic gubeera vulnerable to infections
infections ezisinga surviving nnyo mu acidic environment okusinga alkaline environment. Kyovola ba mabuyu gano mtu watandika okugakozesa ajja kugamba na infections za UTI zaali zinsumbua niba natandika okunywa ka baobab powder ekyo byosikyabifuna. Wala gamba nali nfuna ekizibu ky'okufuuyisa omusulo nga gunnuma bwe natandika okukozesa baobab oba amabuyu ebyo sikyabifuna kubanga kayamba okubalansinga pH alkaline content ne acidic content mu mubiri gwaffe ne gubeera nga guli neutral. Wow, Dr. Kadde Katambula. Sebo. Obudde butugoba. Banafa abagala okumanya ebisingawo oyagala kujja kwefunira ku nsaano y'amabuyu oyagala kujja kufuna products za Biva Organic abaami akaffe kye. Amaka galina okuyimirirawo mu mbeera zonna. Sente kabawezibenga weziri oba teziriiwo. Kagwake ketonye amaka gasigalawe maka. Naye abantu abamu amaka mugenda ne mugayaala ne mudda mu kugula emmere ne mudda mu kugula engoye naye n'ekisenge mukirowoozeeko. Abamu ne mutagamba tukulanye emyaka gitugenzeeko emyaka tegigaana kutambula. Mulina okutambula emirembe gyammwe nga bwe girina obbatwala obulamu butambule. Era kano kayamba nnyo ku bantu abagenzi bakula mu myaka n'osanga nga obuweereza bukendedde. Bwendegeeza obuweereza mukitegeera. Obucupa 4 oba omaze okuzza amakengulu. Abavubuka abakozesako enkola ey'okwezanyiikiriza embeera ne zinafuwa. Zukuka wake up call akuyamba. Ate n'abo abafuna infections ne zibanafuya n'abalina ekizibu ky'okuba nti nze mu bulamu bwange sifunangako mbavuzi ntambuza kuva wano genda Masaka n'enkomawo. Ambwa agenda tadda. Zukuka. Okola emirimu. Kaakati banaffe abatugoberera ku Biva Organic and Natural Products abagala okwongera ku mubiri naturally obadde ku ddagala okumala ebbanga gwanvu abayina abaana abavudde ku mabeere emmere starter food gift body booster obuugi buno bujja kuyamba obenga olabika bulungi obenga omubigo gwina ebiriisa ate bonna agattako baobab amabuyu ojja kulabanga okubya ebinyonyi 2 n'ejjinja eri limu obulamu butambule. Baobab ekyakyakola nga bwe twagambye alina protective natural antioxidants ayamba okukendeeza free radicals era ayamba n'okupreventinga kookolo. Era omuntu anywa akantu kano n'abo abalina kookolo kabayambako okubanga obutofaali tebufiira ku sipiidi okuwamba obuli cancerous ne buwamba ekifo. Kati bw'okozesa baobab ajja kuyamba okusobola okukipinga omubiri gwo nga guli herese. Ate tekakoma okwo kayamba nnyo ne ku bakyala. Abakyala balina ekizibu ky'okubanga balina hormone imbalance. Abakyala bakimanyi mu Luswayiri tukiyita muvurugiko wa hormones. Mu Luganda kyakazibwako okuba n'ekigalanga. Era abantu bamanyi tebanyi nti kye tuyita ekigalanga ye hormone imbalance mu lulimi Oluzungu. Kaakati oba olina ekizibu ky'ekigalanga oba hormone imbalance amabuyu gano gajja kukuyamba bonna gatako sting nettle ne Kigeri Africana ebintu ojja kuba obitereezezza. Nyongera okutegeeza banaffe abali mu Kampala n'emiriraano tuli wano Mengo bw'ova ku lawundi ya Kabaka awali engalabi ku Nantawetwa yambuka ngadda ku Bulange weta on your left side ubayita ku Uganda Telecom oba batundira omwengo omuganda tambulako meters nga 4 oluguudo oluyitibwa Mukasa ojja sanga ekizimbe okuli Biva Organic kya langi ya green nga bw'okiraba ku screen yawo. Banaffe abali mu Busoga region tuli Jinja ku Busoga Mall wabeera waggule buli lunaku ate Friday tubawo n'ekipya n'Iganga tuli mabega wa police gwali mu Busoga ng'oliiganga. Ab'Embale tuli Mbale okulya n'ekizimbe kya BCU nga ku roundabout eya Sleeping Baby mu kibuga Mbale. Sijja kwerabira abali mu Western Uganda tuli Mbarara ku BAM complex okulya na Bank of Baroda. Amatabi amala twagabategezezza bw'oyagala okumanya ebisingawo owandike namba z'olaba ku screen yawo oba tukyaliyeko ku Biva Organic. Ensaano y'amabuyu eno weeri ku matabi gaffe gonna okwetoola eggwanga ebizigo bya Biva Organic ate yatukola ne ku ndwadde endala nnyingi ezisumbuwa omubiri. Nze Dr. Ssenjobe Ssaabasajja Kabaka awangaale. Obadde mulabi mulungi webale kwekumira ku BBS Terefayina
obweyamu bwaffe kuweereza obutaweera ate mu bukugu obw'ekitalo. Bw'atyo Dr. Richard Ssenjo olunaku olwaleero bw'atusomesezza ku kirime kino ekiva e Tanzania eky'amabbuyu kaakati kiri gy'oli ku matabi gonna nga bwe yagamenye aga Biva Organic and Natural Health Products. Okwefaako bannange obulamu mutuba twefeeko. Nkwagaliza akawungeezi akalungi, nkwagaliza ekiseera ekirungi nga weekumira ku BBS Telefina ate ng'ogenda ku Biva okufuna obujjanjabi. Katonda kuume musajja wa Kabaka 21 Matovu, Ssaabasajja Kabaka awangaale.